Mbaniriza ku mwena mwena bali ku Mutindo TV, ayenze Mutindo Variety. Eno ye paati yaffe esembayo ku mukyala oli eyayagala oba eyagenda okuloga abaana ba mujja we bafe ante ababe ne bafa. Gwali ku TikTok gifune naye nga kyembasaba bambi mugende ku YouTube twongere osubscribinga tukikuba ebirungi bikyajja. Genda ku YouTube channel yaffe yeyaawo osobole okusubscribinga bambi wadde wano oba okifunye naye neeri kiba kinkolera wosubscribinga. Mbagala nnyo, waliwo bemmanyi bo abataviirako dda sobola bamenya amanya naye mwetegedde. Eno epaati yaffe esembayo. Bangi mubadde mubuuza ne mugamba byaggwerawa omwami n'atuuka okuba nga amanyi abaana tebalina musango tebandifudde. Surprisingly abakazi simanyi kye muliko kyagenze okuzuuka nga abaana bano abaali baafa tebaali ba musajja ono ante bonna bonna ababiri bano abaafa abasooka kuba yalina abaana basatu ababiri abasooka tebaali ba musajja ono. Ono omwana eyali yasigaddewo omu ye yali ow'omusajja omutuufu. Omukyala yali yakola obwenzi kyova laba omusajja yamanya n'asirika n'aleka abaana bafe nga talina mutima gubalumirirwa. Omusajja ono ajja atya okumanya? Omusajja ono bwe yafuna omukyala ono yafunamu okweraliikirira era abaana bano yabatwala ku DNA n'asirika. Wabula aba ateekateeka okugamba omukyala biki ebigenda mu maaso nti yategedde abaana si babe yayenda anti laba omukyala ante wayagalira okutandika okuloga. Omukyala omusawo gwe yagendako nga tamanyi nti omusawo nga bwe walaba mu paati 2 alina waayita omusajja ono era ng'omusajja ono omusawo amanyi bulungi omukyala ono ne famire eri. Omusawo kwe kubbirako omusajja n'amubuulira mukazi we by'ateekateeka okukola nti ayagala kutta baana be. Omusajja n'omusawo ne bateesa n'amugamba tewali buzibu nze ngenda kukuwa akasente akawera muwe eddagala nga litwala baana banene ababiri abatali bange welaba kituuse ku mwana owokusatu tuteekewo embeera. Ndowooza kati muntegedde munfunye bulungi. Bangi mbadde mwebuuza nga mugamba abaana tebalina musango. Omusajja yazuula nti abaana si babe ne kimuluma era n'abaleka abaana ne bafa. Kakati awo munnange omukyala byonna yabitegedde nti omusajja yabizudde, baleese DNA tests omukyala ne yeewuunya kozi baatuuzizza meeting ewaabwe w'omukyala ono kozi nabagambye mu paati eri omukyala baali baagala mugoba waka nga bamuwadde ennaku zaali ndowooza ssatu tamanyi kiddako. Bino byonna omukyala kati ali awo wenjogerera kati talina waasula yangambye talina waasula talina kyalya buli muntu gw'agenda amudduka agamba nkole ntya nze ne mutunuulira ne ŋŋamba okiraba nno muli mutima nga ndabye ddala nti Katonda ali mu kumusasula era nze nga mmaliriza amagezi ge namuwadde oba ekintu kye namugambye namugambye ekintu kino nga nammwe we muwe endowooza zammwe mu comment section omukyala ono ku byonna byonna abazze bagoberera okuva ku part 1 paka wano wetusembedde omukyala ono wenjogerera azunga buzunzi kati azunga buzunzi talina wada talina wabeera buli wagenda bamwesamba bamugoba bugobi talina kiddako. Namugambye bwenti nemugamba mukwano sooka weebaze Katonda okyali mulamu naye oli mukusasulira bibi byo naye kibeere kyakuyiga obulumi bw'oyitamu n'omukyala oli gwali ayagala okuttira abaana bwe bulumi bwe yandiyiseemu. Okitegedde? Ekisooka wakola obwenzi, waloga omukyala n'ava mu maka kyokka ante ozze mu maka ng'olinga eyali ayagala omusajja ate ofundikidde okoleddemu obwenzi. Tolaba nti wali musiru mukwano? N'angamba si busiru ne mugamba bwe butaba busiru butumbaavu? Nti si butumbaavu. Ko nze butaba butumbaavu kiki? Ng'amaziga gamuyitamu akaaba. Ne mugamba kati okaaba ki mbwa ggwe? Bakyala twegendereze kibeere kyakuyiga man. Omusajja olwedda omututte ante abaana obaagaza ki? Lwaki oyagala kutwala byonna omululu gwaki? Lwaki abamu oluusi tutegeera twosa? Anze Mutindo Writer webityo ebyaggweredde bingi bikyajja ngenda bongerako ebirala bingi naye nga eyo story yaffe bwetyo wekomye bambi omukyala ono bwatyo bwakomekkerezeddwa yamanyi ensi gyemuzunza emuzza yamanyi yonna yonna gyanaaba ali yamanyi naye nga nze namuteeredde awo munnange nze Mutindo the Writer osobola okufollowinga ali ku YouTube wali subscribinga mubeere bulungi bamikwano ababeerako mbagala nnyo mubeere bulungi mweraba. Omutindo TV, the best online TV.